mu kanisa effamily amaka bwe gabeera nga gatabaganye Mukama tuba tukutegedde. Abafumbo bwe baba nga batabagana omukyala n'omwami Mukama tuba tukutegedde. Maama ne taata bwe tubalaba nga balina enkolagana tulaba nga okwagala kwa Katonda kuli mu maka. Abaana abazaalibwa mu maka Mukama bwe tulaba taata ne maama nga basobola okukkaanya ne batuula ku ntebe ne bateesa awali embeera enzibu kubanga bulijjo ebiseera ebizibu bijja. Naye Mukama otugambye mu Zabbuli 46 nti oli kiddukiro kyaffe omubezi ddala atabula mu kulaba ennaku kiffe kye tunaavanga tulema okutya kubanga waliwo ekiddukiro ye ggwe Katonda kitaffe ayinza byonna. Ate n'otugamba mu Zabbuli 23 ti ggwe musumba waffe era wooli omusumba tetugenda kwetaaga. Mukama n'olwekyo tuzze gy'oli tuzze kuyigira wamu tuzze okwebuuza ku bigambo ebiri mu Bayibuli tusobole okubisoma. Ogambye nti omuntu atya kitaawe ne nnyina anaabeeranga ng'asanyusa Katonda era anaabeera n'obulamu obwesiimisa era anaabeera n'obulamu nga buwanvu nga bwa mirembe mu nsi muno.